Hajjati Mariam Ssenyonga ali mu kuti olw’abantu abeesomye okumutwalako ettaka ly’eyagula okuva ku bamulekwa ba Lawrence Mukasa okuli Steven Kizza ne mwannyina Nambajjwe Margaret. Ettaka lino lisangibwa bwe bajja nga liwezaako ekitundu kya yika. Ekisinga okumweraliikiriza kwe kuba nti ssenga w’abaana bano atandise okumutawaanya nga amugamba nti amuwe ekkubo ku ttaka lino kyokka nga si ye yamuguza. Kati abaana ne bagamba ffe tugenda okuguza Hajjati. Katate jajja wawulira nga bagenda kunguzaawo abaana ze banguzaawo zaali sente nnyingi kuba baalamula miliyoni 300. Jajja bw'awulira sente ate n'atabuka n'agamba nazo nawo wange wabadde wange biki. Ssenyonga agamba nti ssenga w'abaana Maxensi Nansubuga ali n'abantu abamu batuuse n'okuteeka ku ttaka lino envumbo giyite kavyeti okumulemesa okulikolerako. Kavyeti eno erika abantu basatu. Baasooka ne bampandiikira ebbaluwa nga bagamba State House empita. Nze ne ngamba State House tenguzangako ttaka. Bennagulako ettaka weebali bwe baba nga batali bamativu bagende mu kkooti. Batwetera abasirikale batukangakanga buli ssaawa tubakubunkenke. Baba batukuba ebifaananyi baleeta abapima. Agamba nti wano yagulawo dda kyokka yasooka kupangisaawo ne bamuguza ensimbi ezisukka mu bukadde 300 era nga tabangibwadde ennusu. Mpozi wendaba jjajja obuzibu obuva wano Bosco we yatunda waliwo akakubo k'ebigere akatwala jjajja naye ng'ettaka ekkubo dirike ettaka lirike ekkubo. Ekkubo liyite eri ku poloti eri gye baasooka okutunda eritwala jjajja eriri ku kyapa. Okusinziira ku Kizza ku lukomo lw'essimu, kituufu baaguza Hajjati Ssenyonga Mariam nga kati beewuunya ssenga waabwe Nansubuga okukayanira ekkubo. Ssebo Hajjati Mariam twamuguza ettaka tewali wona agamba nti ki. Maxensi ya kutaka eryo simanyi oba alinako obuyinza bwonna obumukwataganya n'ettaka eryo. Ttaka lyali lya taata waffe. Kizza agamba nti mu kugabana ne ssenga waabwe Nansubuga baamuwa omugabo gwe kyokka n'agutunda. Akaayanira ebintu bya taata wange twali bana batunga abo bassenga baffe. Mu kulwanagana kwabwe ssenga abaana twakwata ettaka eryo ne tuligabira kwabo be twasobola okugabanya. Era y'omu ku be twagabira ne batunda. Joshua Diba, defense w'ekitundu, yeewuunya nnyo abantu bano okwefulira Hajjati Mariam Ssenyonga kyokka nga bamuguza balaba. Era naliwo nabo bampisa ne nteekako omukono. Bwe bamala okubawa obuyinza ne bawa bajjajja baabwe omugabo ne bawa ne bassenga baabwe omugabo kwe kuguza Hajjati. Naye ng'oli omwana ng'engeri gye kiri nti nze nabavuga nga batwaliwo administrator gye nokola ki. Ekkubo n'aliteeka wansi wa hardware. Abawaba bennyini ku ssaawa zino be baalitunda. Y'omukadde Nansubuga Maxensi yabwe atuukiriddwa ku ssimu yeeganye ebyokutiisatiisa Mariamu. Ekyokuleeta emmundu ku ttaka eryo enakyo kimanyiiko? Tebaleetangako mmundu. Akkiriza nti abaana abaatunda abamanyi kyokka we baatunda si waabwe kubanga ttaka lya kitaawe. Ettaka lya kitange. Naye omwana agamba yatunda mugabo gwa kitaawe. Wano tewali mugabo gwa kitaawe, kitaawe kyagulanga ttaka wano. William Buyondo ne Godfrey Sempije bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.